Fred Lumbuye munango badoroza byagwa erangoroza nti abasajja bakuvaako njagala ulirize bulungi era nkubulire ogenda kutya ulire mbozi abakulu bano meeting eyatandise yabadde bweti walwa mkulu bamuita Jeno Leopard Chanda yayimuse nagamba kusonga ya Fred Lumbuye awangalire take mu kibuga Istanbul twagala okujitesaako kubanga banna Uganda banji naddala abawangalira mu ggwanga Uganda ne mu bitundu by'eggwanga Uganda ebigambo by'abagamba babitwalira ddala ate mwatu ne bamugoberera n'ensonga zino abusiza banna Uganda banji tuzze tuggala radio stations ezireeta ebyobufuzi n'ebintu eby'enjawulo naye bannayuganda bangi beefubye okugula amasimu n'okufuna information ez'enjawulo ne bateesa bwe bati nti era Lumbuye ono mukulu Andrew Mwenda yayimuse n'ayogera bino Fred Lumbuye mwangu nnyo kwatibwa era ddiirwa eyo be baasooka ojjuwa balabika baali tebalina kye bamanyi Lumbuye yani akulema atya jeno ngabibusa mosika ine rugaba nagamba Mwenda yagambye nti abali mutirwe eyo mukasera ako tebakoze sabukugu era kyovola badiru yokuleta Fred Lumbuye yagwa obutaka era nga tuina okunonya Lumbuye engeri yonna gye tumufunamu oba okumutira jali oba sikina kindi Tuweta kukulaba nga Fred Lumbuye yoyo. Afuso obulala. Ayogere ensonga. Banna Uganda ne bazitwala. Nga jiwa wabu nambilo. Erane Andrew Mwenda na yogere bigambo bino. Ntijeno. Kuchetulaba na chikenda maso. Lumbuye. Ye nebwabanga tidua. Mugwanga eriabu turuji. Tetweta agamulambo kwe. Wachiba kusure munyanja. Ebisigadde bina kore wa. Ulire mbozi. Cedric Babu ono mukwano gwa Moscow ine rugaba iranga basoma bonna ku St Mary's College Kisubi Cedric Babu mutabani wa Francis Babu nayi mukana ayogere bigambo bino yagambye bwati jeno mukasera kano yorumbuye ne timu tusobola okubakola ko bunambiro bwe tubanga tutudde wansi ne tugoberera bye tulina okugoberera kisoka ye aina company Germany ngeri mu North Korea. Kampani eyo ekola ku mirimo egyenjawulo na ddala gino wa manga. Basobola okulaba account omuntu kwaweereza kwawetambuliza information. Neberanga account obubaka bw'otambuza bukoma take nga tebusukka kibuga kyettake nga tebusukka nga abantu geza bali mu Uganda ne mu bitundu ebirala tebabiraba. Cedric Babu n'abagamba kampuni yenu eri North Korea esobola okuyingira mu accounts eza Lumbuye inga bonga bo Lumbuye ne bwatula ku Facebook tebasobola kumulaba okujjaka abali mu kitundu abamwetolodde Cedric Babu n'abagamba ekyokubiri Fred Lumbuye teyetaaga kutibwa mu mbeera eri awo ey'obulijjo Lumbuye tulina okumunoonyesa embeera ese n'abakukunavu abalala Bino byonna tubadde tusindika abantu okende take bino byonna tubadde tusindika abantu okenda mu bitundu ebyenjawulo tebigenda kola wabula Lumbuye tumunonyeze akatwa nyagara ulirise bulungi sheyalinga video kubanga wetulaga si wangu gwe choino kola sheyalinga video bino bijjemu omusanyo mumira sana fubwe kugamba ebigambo bino ulirise bulungi Mwenda ya imuse na gamba bwati. I was surprised when my grandmom in Kabalole started asking me about Lumbuye. Mwenda ya gambye mu meeting yeyo. Inti yeunya mama we abere mucharo e Kabalole. Okusituka na mumuza kubikwata ku Lumbuye. Era mwenda na gamba this guy is becoming toxic. Eranga tuino mujja obunambiro bwe kiba kyetaagisa okusala district number Lumbuye tuino okumujjawo ensi etambule era mwozi mu bigambo bye yabagambye banna Uganda bangi
ababuse okuva Lumbuye lwe yajja. Era yabadde tannakimalayo. Mwenda nategeza bwati nti twakola mistake mbi okulaba nti ekintu kya Lumbuye twakiteeka mawulire. Nti esawa zino neyali tamanyi Lumbuye amunoonya ategere wizi Fred Lumbuye. Mwenda n'abagamba abavubuka bangi mu byalo baguza amasimu okuwuliriza Lumbuye byabagamba. Era kemiko ali abasajja batudde bino bye basazeewo wammanga njagalo sharing video bino bye basazeewo bagenda bikola batya njagalo wulirize bulungi. Espia simwe nawe njagalo jjo ku video yenu kubanga wano waliwo okombe sowanyi basazeewo bwe bati Fred Lumbuye kuluno timu ezenjalo tezigenda kwesitula kujja mu kibuga ttake. Batesesa bwe bati basazeewo Leopard Chanda agenda kuwatagana ne Andrew Mwenda ne Cedric Babu. Ekisookera ddala balina okunoonya omusajja gwe bayita SK Mbuga akawunti siso eza Facebook okuziyingiramu bunnambiro. Bwe bamala oziyingiramu bunnambiro bali mitinga ku namba y'abantu abakugoberera. Era omulimu gugenda kufuluma nga guweereddwa ba Andrew Mwenda oguliko sente eziwererako ddala bilioni 5 okulaba nti kampuni eri wuliriza bulungi kampuni eri North Korea eina software oyo ayingira mu akawunti y'omuntu oba akawunti y'omuntu ne mulimiti nga ku namba ey'abamugoberera. Ekyokubiri, Fred Lumbuye bateekateeka okwaba NRM bloggers sente abagenda okutandika okukukuba era nga bano bagenda kutambuza propaganda nga gavumenti bwe yakuwa sente. Era abalala bagenda kutandika okukola blackmails ez'enjawulo ne TV stations okuli NBS television okuli abantu bano wammanga be balonzeeyo okulaba nga batambuza information yeno ku TV era babawe sente okuwa Lumbuye be baluwa. Omuwala gwe bayita Zahara Toto omulala bamuyita Lwamiti akola ku ndaba bawandiseewo Vision Group Urban TV bamuwadde mission okulaba nga Lumbuye bakuba okubuliza mutaka before 2023 bo ogwo mulimu bagenda gukola. Babloggers agenda okuwakulira era nga mission gwe bagiwadde ye Kasuku. Kasuku yagenda okulira mission yenu eyokulaba nga Fred Lumbuye akubibwa bunnambiro ekyokuna. Ai mission eyokusatu bagenda kunoonya aba famire ya Lumbuye abaina mitima emiyaba yaba baba we sente balagenga Lumbuye bwe yaletebwa Uganda nawebwa sente y'omuyi w'omusolo. Era mu ba famire ya Lumbuye waliwo omuvubuka ntegezeddwako gwe bayita Ibula Digest mugoba nsonga bamulifaalinzeeko nga bw'amanyi aba famire yo. Abafamire baagala okuwa wakasente bwe basobola okumatiza